から鈴織りだ。Chima, basukuru ba mugema, tutiseze chikacha fe. Tukubadde ogwo, ne tujjirwa abantu abo. Tetunabategeera bulungi naye bagambye nti balina ensonga mu luggya luno. Ya buwangwa, ya ddiini, ate era nga ya nnono. Naye ne bangamba nti kumwa abankomba enziro ku mugongo, bakyami babiri mu luggya luno, mwe mubategeera obulungi. Kakati mu bigambo ebifunze ebibali, mwe mubamanyi era mwali mubalabyeko. Okumanya n'okutegeera byawukana. Obamanyi era obategeera. Mulimu omu oba bonna. Mulimu omu taata. Ate olwo abalala bendaba. Abalala balabika bamuwerekeddeko. Omuntu w'abantu atambula. Kozesa omukulu tabulako bamuwerekera. Kakati bwemba wekyanya musobola okumundaga. Tusobola taata. Kali kabi kava mukulu wa selekta bamundage. Nakulindira gye mukwano zikamane. Wanyina zaisha mbozi. Tumaze mwangu. Thank you.
se Royal Sound. Manya ati omusimye guno mulaga kimuli kakati nkolire ekintu kimu newankubadde bino tebyaliyo mirembe jamu mujyatano kakati nkwatira ku mwana mulenzi oyo ng'akaana ka nasale akatooke batuuza ku ntebe ate naawe kyana kirenzi weekoze ng'ekitalina ggumba naye ng'atojjukira nti akutuuza oli muzito okumusingako kati mwannyinaze naawe kakkana kakati nkolere ekintu kimu mwannyinaze emboozi Karuru kazaina sikarurira Kurira Agamba chiro ya kafero nena kafero Zaina njagala kuulira ku salamu yo ng'ogyolekeza oli ng'erimu ne ka studio. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Owulidde salamu y'omwana wa? Salamu ogiwulira nti ate atoola salamu n'agyeddiramu salamu aleku waleikumu barakatuh? Ogiwulira salamu harufu zibira ddala ku maharaja kwennyini?